Nengo oli bulungi. Ni bulungi nnyo nsanyusa okubalaba. Yeah. Tuli Mbarara. Yes. Soko kunnyonnyola ekibadde Mbarara abantu bakitegeere. Ekibadde Mbarara Road to Eddy Kenzo Festival. Nga bulijjo kibadde kirungi nnyo. Kibadde kirungi. So I don't know, simanyi nnyo kwogera. Wakakuba mmeka obuzaayo mmeka tutuuke Kololo? Nga nyingi kubanga tusigazaayo ndowooza Arua, Gulu, Lira. Then to stopping. Nenge ndowooza leero tunaatera okumala. Ndowooza the other week we tubuzaayo tukomaawo tetujja kusobola kutuuka buli wamu olw'obudde. Naye gye tutatuuse ate gye tujja okutandikira omwaka omulala nga tugenda okuddamu Road to Eddy Kenzo Festival omwaka omulala. Naye nga sofa tutalaaze bambi and buli we tutuuse turn-up ebadde massive, omukwano gubadde mungi. Honestly, I'm so grateful. In fact, festival tulinga abagimala tugenda just kuwunzika buwunzisi Kololo. So I'm so happy. Tulaba Road to Eddy Kenzo ba surprise artists tulaba abayimbi abamu bagenda bakuyimbirako. Yeah. Wali ku climax. Yes. Expectations. Yeah. What do you mean? Like abantu kyaba basuubira ku climax awo matutu. Ate ekyo kigenda kubeera kyakabi. Kati ngenda kuleeta n'abali international. Olaba abayimbi buli lwendaga ntambula n'abayimbi ne bajja ne ba surprisingira ku bantu. Bangi nnyo baba baagala okujja. Nze mba stopping ne mbaga bannaye. Tuli bangi obudde tebujja kusobola kumala. Naye nga abayimbi bajje bankubira n'olenga Eddy muddako wanzije obwekigera leero bamiki bwine balabye bajjo stede ate bulijjo babalala bangi banjawulo era ndowooza mutera okulanga nteeka ab'enjawulo. So climax egenda kubeera yakabi, tugenda kufuna n'abava ebweru then n'abewaka. Okay, nga tukyali ku Road to Eddy Kenzo tugenda kuweza emyaka 6 za Uganda celebrations. Emyaka yujise nga tuweze emyaka 5. Abantu bangi bafulumya ennyimba. Ku luno ebbugumu ttono okusinziira ku nga tuweze emyaka 6. Ebbugumu leka abantu tebafulumya nnyimba. Tebanafulumya. Kyeka naye bagenda kufulumya kubanga abantu ensi yaabwe bajagala. Bajja kufulumya era ojja kuba oli awo ng'ozirabye. Bajja kufulumya but guno ebiseera ebisinga gwandibadde mulimu gwa gavumenti nga yeyina okwempawalinga abayimbi nebawa project to do this music. Bwekitegeera ebiseera ebisinga music ali expensive. Okukola audio, okukola video kyetaagisa sente nnyingi. Kati oluusi abantu baba bandyagadde naye ne kibakalubirizaamu. Kuba at the end of the day oluyimba naye lukoma ku independence oba ne lulinda endala. Oluyimba ku olwo noddamu oluyimba ku independence endala. Kakati kitegeeza abantu batunula nga laba it's not worth the investment oba. Kubanga ogenda duyimba mirundi gumu ogusooka ate n'olinda omwaka omulala. Ndowooza kiyinza okuba kibawaamuko ku buzibu awo n'awali naye nga gavumenti yandibadde ekimumamu omutwe. Tulaba waliwo ekivulo kigenda okubeerawo ku independence kwennyini. Ba headliners tulinako South Soul. Tukatuweza emyaka 6 tulinako ne Rema. Nigeria. Nanti kati ekyo kirabika ekivulu ayakitegese bwekya bwannannyini muntu buntu. Si kiwandi kya gavumenti. Kuliko ministry. Nga sponsor oba ministry nga sponsor kuliko gundi bagadde atwala National Cultural Forum kweringa sponsor itwala gundi arts. Ate lese bafolina batusanyukireko. Anti bwebujega. No, it's not good. That's not being patriotic. Uganda n'ebyayo. Abagenyi tesiganye tusobola bayita batusanyukireko tetuganye naye kisinziira ndi line up yaffe yimiridde etya mikolo giyimiridde kitya ne tusagamba ba headliner ate siba wano. We have to celebrate ourselves. Batadeka baffe 6 naye emitwe eminene. Bwe baba bataddeko 6 then it's okay. Baba bataddeko abayimbi 6 then that's okay. It's okay. Omugenyi era alina kuba mugenyi. Ebiseera ebisinga abagenyi be balya n'enkoko bebasooka okugabula. Nze ndowooza that's not bad. Tuba tulinako abayimbi abaffe 6. It's okay. It's okay. Mbalala eno
nyinayo obuntu bwange, nyinayo ne family yange. Buntu obutonotono, something very small. Okitegedde? Then nyinayo ne family enjagala ennyo. They welcomed me, they love me. Bafuuka ba Luganda. So teri muntu ataagala Luganda. Kale bansika nnyo okubanga nzija nnyo eno era ne banteekamu n'omutima okuba nga mbaako obuntu obutonotono bwe nnyinza okukolayo. Yeah, because there is a lot of love from that family. Njesanjagadde kuteeka nnyo mu media kuba abantu bali private. All celebrities what tribute I'm celebrating nnyo radio kubanga I think he did a great job by the time he lived. Ate n'atuvaako mu budde obutono. So and he was such a very big inspiration to us and the next generation. So kitukakatafa okufe nga abayimbi abakyaliwo okumujjukira. Osanga naffe tulijjukirwa. Kibi nnyo okwerabira. Mbadde nnyo kini nga nkulya nnyo nga obadde oyimba oluyimba lwa Basudde. Buli oluyimba olina ekigambo ky'okyusaamu. Olunaku lwaleero okyusizzaamu n'ogamba okuva omukazi oluyandikawo. Omukazi nnyinangana kuba omukyala lwe yagenda. This is entertainment. I'm an entertainer. Bampita Idris amusuuza musanyusa. Nkola music, dance and drama. Kati ngattamu drama. Anti nkubulidde naye nga drama kati nze nkwata drama ne mwongera mu kyenkola okusobola okusanyusa abantu bange baba bazze kufuna entertainment. So kati gwe kitwale nti oba olaba movie. True story. Gwe oba olaba movie. Okitegedde? Nze bwe mbeera ku stage nyina okumakinga sure ndi nsanyusa abantu bange era nyina okubawo ekyo. Kati kyogamba Maria ki buli byayogera biba bituufu. Bw'obeera ku comedy buli kyowulira mu comedy kiba kituufu. Ekyo nkigattamu okusobola okwentertaininga abantu bange. Kuba sikiwa nti ne Basudde bye yayimba yali abikola. Oba okitegeera? Wabula tukola music oba tukola art okusobola okwentertaininga abantu tubaggyeko stress. Sisi balina just bw'ebeera entertainment. Anti wiza abantu bamusiima naye waali okitegedde omuntu aba akyaliwo ng'akyalivinga abantu bamuwa space okusigalawo ng'akyakola ebintu ebirala naye ono ayafa aba yafa era owulidde akola ki ono akyaliwo kyobeera buli kaseera omulumya kasikonda buli kaseera oba olina okuba nga owa tribute kwayagenda naye nga wiza ali celebrated nnyo. Nze saagala bintu byakunafuya abantu ebbanga lyetukolera interview nammwe mummanyi nze saagala bintu byakuza abantu wansi. Wiza omuwa ekitiibwa. I believe is a very talented boy. Yatuwa service ye and he deserved the respect. Nze simuyisaamu maaso nze mwagala era muwa ekitiibwa. Ensobi zaakola zikolwa omuntu kuba nange siri perfect. Era sikinaako buzibu okuba omuyimbi wa kadongo kamu olwansonga bayimbi ba kadongo kamu nabo bantu ate bamufunyemu ssente. I'm here to make money. I'm a businessman. I do business in music. If I'm going to earn money neyagala abaana bange basome, I don't mind which style I'm doing. Yeah. Sirina audience gye ngenda kuloozinga kubanga nze siri muyimbi nti ngenda kuddaawo ntandika ate kuva mu kyange ate nzire mu kirala but nayekola oluyimba nga ngezaako to inspire the Kadongo artists baleme kitwala for granted so that they keep on doing it. I wanted to boost them okuba nti no tebakivaako naye nga n'okuyimba Kadongo nza nnyumirira mwagalira sikiinaako buzibu. Ebyo yamanyi nze siddira abantu mu bigambo. Nze ndiroko bwe mbeera mu Uganda teri muyimbi wa mu Uganda ng'ali mu international bw'obeera mu ewaka obaloko ne Nicki Minaj aliroko America. You can only be international when you get out.
when I get on the flight nenfuluma Uganda mba international. I'm one international artist who's coming from Uganda. Okitegeera, what I export is international. But bwembeera ewaka mba waka kuba naye bw'obeera mu nnyumba ewammwe waka engeri gy'oyogeramu ne bazadde bo n'engeri gye weetwala ate si gy'oyogera ng'oli ne mukyalawo. Abayimbi b'akadonkamu be basinga enkoko n'okweroga. Totiddeko obalabisizza. Abayimbi b'akadonkamu nze sibamanyi nnyo era sibamanyi mu mbeera yonna kuba siitera nnyo okubeera nabo, naye bemanyiiko abamu bakwano bange era tukolagana bulungi. Kati sijja kugamba mu nze mmanyi aloga n'ataloga, sijja kulimbamu nali nkirabinako, nange mpulira biwulire naye sina gwe nali nkutte, sisobola kulumiriza muntu yenna gwe siranko ng'alina kyakola. Ate beebwe bali balamu singa bandibadde beetema dda nga betta, so bantu balungi tebalina buzibu bwonna kubanga teri yali asse munne. Naye obalabisizza nnyo. Ate nibalabisizza nti ate n'eno bazzeemu nabo balidi. sikulabisa bino bintu byawamu, oli bw'akiraba bw'atyo abeera kyalina mayindi ey'emabega, n'ebino ebintu bandibadde basanyukira nawamu kubanga tukolera wamu ng'eggwanga nga industry okulaba nga tuboostinga music industry. That's music. Bangi. I appreciate. I don't want to lusaaga nnyo kunafuya abantu nze. Wakati bwe naddawo netandika okukulembeza abamu bajja kufiiringa bubi ate bonna ndi munnaabwe. Okitegeera. Saagala nnyo bintu ebyo byakuddaawo ku. At the end of the day banenye ekintu kyaga mutegeere. Nze Eddy Kenzo of today. Okitegeera. Buli muyimbi abasinga they look up to me. Okitegeera. So I have to act my position. Kibi nnyo okubanga Mukama antadde ku eno level kwendi ate nesikola bintu bijja ku level gye ndiko. So I have to behave totally different. I have to be me. Okusinziira Mukama wantadde n'engeri abayimbi gye banzikiririzaamu, sikiwa nti nandibadde nziraawo nentandika okuba nafuya kuba actually nzimukulembeze kuba bandabirako. Kati osobola kukwata bantu b'okulembera ate n'otandika okuba nafuya kubanga Mukama position gy'antaddemu ya bukulembeze. Bangi abandabirako ebintu byenkola nabo ne babikola oba n'okubikola okusingawo. So bwe mba mboogerako nyina kwogera ng'omuzadde bw'anayogera ku baana be. Okitegeera? Mwana si wange nali just njagala kukwatako ndaba oba kituufu ato. Simanyi myezi naye alulina. Alulina. Simanyi naye nalulaba kuba nali nkola naye video. Simanyi naye alulina. Simanyi taata waawe. Nali njagala kakasa anti nammwe abamawulire mutukozesa ensobi. Afro Nation. Ya eriruddawa Ghana. Nali busy. Nali on that day siriwo. I was busy. Sidiko naye nja kubeera ku One Africa Dubai. Coming, I think it's going to be December. I'll be on. No date here. Nali busy. Sina buzibu. I'm nominated mu zombi. I'm nominated mu ya America. I'm nominated ne mu ya US. Ya US then ne ya Africa. So both nezo zonna nzirina. Okitegeera Mukama bw'aba alina omulala gw'asobodde okublessinga Mukama yeebale. Sikinako buzibu era saha bw'aba agiwangudde nja kumusanyukirako. Omulimu gye tukola tufunamu kyali. Omulimu gw'okola gw'osinga okumanya. Kikyali ofunyemu n'owulira nga gukuleeta challenge mweziri nyingi kuba kati olaba tulina obuvunaanyizibwa. Jo nava e Kampala nava e Kampala luli nenzija embalala okukola press conference nenva embala nengenda nenyimba eryantonde nenva eryantonde nga nyina omukolo e Kampala gwe nyina okubaako si kuyimba but omuntu invited yayampitanga tuli close nnyo ate saabaawo okukwanjula nina okubaawo ku introduction at least nenga kangende I attended the church mbeerewo kubanga bantu bange nnyo okitegeera nenga kati kangende at least I attended the church
ate si bweggwa nziruke ngende embalala naye kati olaba najja nenzija embalala nenzira eryantonde nenzira e Kampala ate nenzija embalala ate kati nzirawa nzira Kampala kwegamba challenge eyo tuba ku luguudo all the time on the road and oba wakayite wantu ne bagamba waliwo eguddewo. There is a lot of challenge because we always on the road, most especially me. Buli kaseera mba ku kkubo bwe siba ku kkubo mba mu nnyonyi bwe siba ku kkubo mba mu nnyonyi siba ku kkubo mba mu nnyonyi egamba n'ogamba bannange ate nga tulina kyakkola kubanga this is what you do and bakwetaaga everywhere. Toyinza butagikola. Too much of anything is bad. Kireeta ne stress. You can even get depressed. No, there is no option. Giving up is not an option. No. You cannot give up. Olunaku lw'oli giving up lunaku lw'ogenda okufa obwavu. Buli muntu gw'olaba nga alina w'atuuse akoze nnyo. Nze mbadde ku stage okwo eky'omukisa omulungi leero muzze. Ntuuse ku stage ne nkubira almost like 2 hours naye nga nva Kampala. Abantu tebaagala kubimanya. Deliver the service because they have paid you. You're not doing this for free. Entertain them, let them go back very happy, then wenyige ng'otuuse mu room. Oba okitegeera oba ewaka. So never give up, man. The moment you give up, you are done. Never blame anybody. Time ebula kyovola abantu ebiseera ebisinga basinga okufuna depression n'okwejja ku bizimbe ne bagwa be ba celebrity. Abantu nga bali busy balina busy schedules. Era ebiseera ebisinga abayimbi bettira ku ttuwa oba betta bava ku ttuwa. Nze natuukako ekiseera nga mbeera ku nnyonyi kati naddala nga nyina American tour nakolako American tour ya myezi ndowooza gyalinga 2 naye nga obeera ne show 2 oba 3 buli wiiki. Kati obeera n'omanya nti ngenda ku beesinga Dallas oba LA kale wonna oba obeesinze naye ng'olina okuvaawo n'ogenda ku destination ogendanga ku Lwakubiri Lwakusatu n'otuukayo ku Lwokuna ku Lwokutaano n'oyimba n'olinya ennyonyi n'ekutwala gy'onayimba ku Lwomukaaga ate obayo n'owalawo okuyimba ku Sande n'ogenda oba n'owumulamu Sande n'ogenda n'olinya n'oddayo ku destination yo n'obeera ennaku 2 olunaku Lwokusatu oba Olwokuna n'olinya n'ogenda gy'olina okuyimba n'oyimba Friday n'ogenda wano n'oyimba Sunday ekyo kintu n'okikola otuuka ekiseera ng'owulira ensi ekutamye. Naye wano oba obooking oyinza obutakimanya naye kati engeri gye nzize nga nkuuka mulimo kati newa schedule ennungi naye nga kandye katono nkalye bulungi kati natala naye lulinga nakatandika awo sitarosi yakabreakinga my God I almost collapsed. Okay, and come back here Latinum. Ujogerako kyandyo. Today ndabye nga ajja ku stage abantu ne bakuba endulu ne ngamba wow. Omanyi emirundi omuntu gyagwa tetugibala nnyo naye tubala nnyo gy'asituse kuba giba mikulu. And I'm so grateful that at least I added something, a little stone on his career. Nja kwogerawo n'okwogera okumuyambako mukuza embirowoozo kuba ffenna gye tubadde we have made a lot of mistakes. Naye kati olaba nga at least nange ntandise okufuuka omusajja omukulu. I know what I want in life. So I believe he will grow up and is going to be useful because alina talent. Producer Washington yavuddeyo n'agamba nti abayimbi bonna be yakoleko ku nyiga ekasera bamusasule ku ssente kati obwavu bumutwaliriza okukomentinga kiku ekyo. Ebiseera ebisinga it depends on the agreement gye yalina nabo nga bakola ennyimba ezo kibi nnyo okwefuula naye bw'aba nga yalina agreement nabo mu kusooka ng'era kiri mu buwandiike nga bakola spreadsheets and stuff ne bamulyamu olukwe then is allowed to go to court n'abasuwinga oba n'asubmitinga things will get in. Naye bw'aba nga agamba nti az'okusebuza n'agamba I want my shares sirabawo nnyo omulama naye bw'aba nga baali bafuna agreements era ng'azirina then mutuufu. Ye mu njogera yagamba si kya agreement bazina but obusente bwe bamuwanga bwabanga bwamafuta. Then I have no comment kuba omuntu yenna kasita akwatanga mu nsawo n'akuwayo akantu ne bwe ziba ebinusu ebi aba akuwadde money even if it's a token of appreciation aba akuwadde. Tulaba omusajja didi yakukolera oluyimba lwa kitama embeera ye teyeyagaza tikyakuleetedde okutya nti naawe ayinza okuvaayo n'agamba
ate kati nze munaye nyinza kolera kinze siri musawo ate didi mukwano gwange njogera naye bwe mba nsobodde oba okitegeera sikiwa nti musabira mwagala people get challenges so some things are beyond our imaginations kati nyinza kukolawo ekyo omuntu nga ali mu mbeera nina kumwogera naye ne encouraginga musanga ne muwahaga ne muga be strong manyinako ensobodde nenkakolawo waliyo omwana ngaali okumwagezi ng'asoma naye ng'agamba kasa ne Eddy teyasomanga nve mu ssomero kuba endongo omuntu yenna ataasoma ajja kubonaabona kubanga okusoma si kutegeera naye okusoma it's a system when you don't have that paper you are going to suffer kuba osobola okutegeera nga tosomye era n'okolera ddala emirimu gyo naye bw'oba tolina lupapula olwo mujja kuba ndowooza 1% yokka esobola okusucceedinga because of their creativity and hard work naye omuntu yenna nga tosomye ng'ate toli hard working toli creative nnyo toli talented you are going to suffer because paper is the way to go kati olwaleero abantu bangi bagezi basobola okuba ne bakola obukulembeze obulungi ennyo naye abali mu kutufuga olw'okuba balina empapula tebalina na skills zimalayo but they can talk and they have the paper so it's all about paper it's no longer about the brain anymore kati omuntu yenna atasomye ajja kubonaabona waliwo omuntu ali yagala okujja ekkololo naye nga yeebuuza atandikiddewo kugamba ow'emidaala owaki alina kola kati abantu bonna ba vendors abaagala okutunda ebyokulya abaagala okuleetamu emizannyo abaagala okukola biki bagende ku pages zaffe za social media zonna ziriko verification batuweereza emessage oba bagende ku eddykenzo@gmail.com batuteere basindikire email batubuulire ekyokukola batubuulire kye baagala kijja bawa contacts boogere n'abantu social media zaffe kasita ojjako oba Instagram Twitter no inboxinga oba n'okwata ennamba ezo eziriko n'ozikubako oba n'ogenda ku Instagram eriko Martin Better enamba eyo gy'olabako eriko Martin Better Life muhumuza Martin manager kati bw'ogiraba ogikubeko ajja kukwata akubulire what to do otherwise abavenda bangi bali batutuukiridde era nga bayita ku social media ne ku namba zaffe tezisobola kubula tosobola kubanga oyagala Kenzo n'akubula. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam.